Teka ebaruwa yanzikirize okujja okusaya kuba kwa nange baga bayiino wano nze sise wano nga yeyira kumusindaka mukamanga siri wano mbisirina byakola wabula ndi wano kubanga bino byakolebwa sise wano mumutongole nga nasabye olukusa siri ku kampeeni ya nija kulowooza abatuutiza babatumye wano mbagambe tuze ku lulungi lwa nsi banamawulo banayuganda bannange balasa nkwebaza nnyonyonyo omuganda wange ensobi okusalamu ekirimuawo abantu bamaze ebbanga batwanga abavubuka batategeera ofuna bulungi nebatutambuliza mu mbeera nebaga tukoleki tutambulire nasabye olukusa nayise mu mitendera siina kikyamu kyenze kukola wabula nzise eri omuntu gwe eyakeera nonjera nompagira nkomye okuddisa omwoyo obwagazi sisewanoomu byabufuzi nzisewano ku bulungi bwansi nga bwenakeera nenkyalo ebapalasu nga bwenakeera nenkyalo ewuwo eno ndi mugenyi ase ku bintu byange naye okuba ndi musajja walinnya nasabye olukusa ne lumpeegwa bannanga ebbaluwa zamwe zizino so munzikirize bwemunandekaga nyejogonyera kusigala wano paka baggulu paka enkya kubanga nabo tukola ki tubisobola wewawo kwabasanyuge mukwano gwanga ze akufune ku byebadde okola siri wano mu biseera bya kampeeni tebakulya nusu okuba omwegera ku kigendera kyabwe ekyokwesimbao ku bwa mmeeya abatiitizi bateesebwa embeera zaabwe bateesebwa obujozi bakyajogoola ebyo si byebindeese wano njagadde kujja kubakeberako nonga bakyali balina kusangulako kusangulako ebyasigalira mumpaga obukisa gamme nti singa ddu abiri bamuba alituuka mulimpenekera nga bagwano bange nami bwenavi nairobi nga mmaze okuyimba mamamiya surabe yasooka yalingabaawo yensonga lwaki nasooka kawempe ndi mukubeera nammwe mu mbeera yammwe ndi mukukola bulungi bwansi mwoyo gwa ggwanga saagala ngende mu maaso ga nkwe nakuleka nakiika ensingo nti nakwerabira sina mukwenerabira obudde bwantima wadekatiwe budde tukole bulungi bwansi twagalane tuddemu okuzimba olutindo lwakola ki